era Yoweri Museveni kukazito kaulide nga akazito kaulide nga European Union ebakubye olwalero bapanze abasirikale bano babajja mu prison ne bajja ne bagenda ku kitebe kya UN ne bekalakasa European Union okiraba babano bano basirikale bana basirikale baba wadesen baba ambaza ne baba vuze mu costa ne baba iwao ne baga mu kwateri pande ono ali ku dalya sergeant oya ali ku dalya sergeant ngalwachi ekalakasa kubanga bakitegedde n'abazungu benyini temuloza Robert Kyagulanyi sentamu byagende bweru abamukusaga temuloza byebukola ku Twitter temuloza byetuogera wano bibino muloza byakusaga obiraba obiraba chovola batutaddeko sente abasajja batulanga batesa kumanya abiri mumira asara fulumbuye tubajjewo tutya elamba gamba bana Uganda fete tugenda kowa era ngamba abo ba Windows zero atakini bano banina bufo abaloza nimugenda kulwana mumira asara ndi kanta kalas nga jute ejute lyali likusiyeko era banji muli basanyufu nti ndira kunsiko muli basanyufu nti esawa zino ndira kunsiko ebintu byange babi tutende masikin kambere masikin na yenga nyimiride kunsoga zo kujja ko Yoweri Museveni muli nisabulunji bade